Mwebale kwe kuumira kumukutoga Ugandan lifestyle ama nyanzi segaba murishiti. Mbagala nyue na jemusiziro kubanga mkubedida. Yita kunambeli ya wansi ya kuwe rangu janja vibuwa endwa dezo wa manga. Katika akati, ezimu kusonge zige na maso nezili kumimwaji abantu mugwangeli ya Uganda yinsonga y'ebisiyaga. Nono, umubaka we Bujiri asumani basalirwa. Era ensonga eyo yajitusa ne mu paramenti. Ne balaga nti nno bagenda kubeera nga babaga etteeka ku nsonga y'ebisiyaga. Era omubaka oyo yagenda maso n'okubeera nga ateekamu obuwaayiro bwayagala bubeere mu tteeka eryo. Speaker omukyala Annette Anita Among n'avaayo n'alaga nti kinonono bajja kikola mu ngeri y'okuwanika emikono bamanye ani awagira oludda olulala n'ani ali ku ludda olulala. Kati abamu ku bantu abetutumu betumanyi waneeno abayingira mu muzoogo nga kyo kikakasiddwa nti nno bo baguyingira kuliko omukyala Julie Mutesasira. Julie Mutesasira ono ali mu ggwanga erya Canada era nga yali mukyala pasita era ayina abaana okuli Esther ne Ezekiel. Yagenda mweri eggwanga wayitawo ekiseera kitono nnyo n'ataniko posting ebifaananyi ng'alaga alina omukyala munne gwali naye era nga bagenda kubeera nga batambuza obufumbo bwabwe paka n'olunaku olwaleero ku Women's Day. Kati tumanyi bano ababiri ani yakedde mu fumbiro okufumbira munne kubanga olunaku nga luneeno abaami sometimes abamanyi oba babitegeera bagenda maso n'okubeera nga bayamba ku bakyala baabwe. Kati kubana ababiri simanyani agenda okuyamba ku munne anyway bajja kwerondako bobe bamanyi engeri gye batambuzaamu ensonga zaabwe. Kati waliwo akatambi akafulumye nga omukyala Suzan Makula ayogera ku mukyala Julie Mutesasira era akuddira mu mboozi tagiwoomya kansoke nkutereyo ale naawe weewulireko. Abo nsiru kwenjero kula wamita Julie Mutesasira ni mukwano gwange na ingire bisiyaga na yo teri muntu ali teri muntu ayagala kumenya balala ngo omuntu yamenyekedda stand we yafeel we guru amanye chiliyo tayagala mulala diingira. Julie Mutesasira campaign ye ya kulaga nti bisiyaga kye kisinga obulungi era buyavayo nachogera ko ngachiwagira amuwana na mpostinga na yoni amumanya okujako bannayuganda nali omu kubaali baagala ennyimba ze ne si muntu era n'olimba bwenduwulira nkyasumulwa Katonda yakozesa endogo y'okwogera era sobola okukeera ku makyanga oluyimba olukusumuludde aluyimbye si mulokole. Tekitegeeza nti muntu mulungi endogo ye bwe yayogera tekyagifuula muntu. Teri asazaamu degree professor yagudde eddalu katugisazaamu kati beebo naye abaana tulina obbawulira nti ba role models. Tokitegedde kyengambi Julie Mutesasira obaana abalala abaligwa ne bava mu bulokozi ne batandika okuwaana ebisiyaga temukyawanga nnyimba zaabwe kubanga ennyimba ze baayimba bali inspired by the Holy Spirit. Kati bye bakola bali inspired by the evil spirits. Kati kye ngambye Suzan nti omusomesa wo bw'oba wafuluma university n'owulira nti yagwa eddalu alina ku treatment ali kutabika tekitegeeza degree yeefudde obanga oluyimba lwa Julie lwali kunyumira sigala ng'olunyumirwa yeye musiyaze yeerangirira naye oluyimba lwali mu mafuta amalala so musomesa wo ng'agwa eddalu jiguli yoto jiyuzanga osigala wasoma nga akyategeera oluvannyuma oluvannyuma lwa byonna ebibaddewo Bujingo ng'agamba abaana b'abasonyiye n'ebirala akati kaakati
Omuchara naye agenze naita munne endogoyi ateera namugamba n'ekigambo ekisosi kye sijja kuddamu. Kati embeera bwetyo bwetambula mu Bannayuganda bannaffe ne tufuba okulaba nga tulwanyisa omuze ogwo guggweo. Naye sibayi buta ogugenda kubeera nga guggwawo kubanga ebintu ebimu bikolebwa mu kasirise. Omuntu ajja kuvaayo kugamba nti nno abannange kino ne kino kye kitambula mu maka gange. Ekisiyaga nze ndowooza nti kitambula nnyo ne mu bantu abafumbo. Abantu abafumbo abo sometimes abakyala bagenda masono okubeera nga baagala abaami baabwe to the extent nti tayagala ayende era awalirizibwa okukola kyatandikoze. Olw'okuba akimanyi nti munnange ndi mulwadde naku zange sobola kubeera na mwami wange kati afuba okulaba ng'amusendasenda ng'amuyingizaamu guli omuze nti ne wembeeranga mulwadde nja kuba nga available ekintu ekitali kirungi ate abaami abamu eyo gy'alaze gy'asanga omuntu omulala amugamba nti munnange eryo kkubo lyokka lyokka siye liyingiza emmotoka nerina eno lisobola okugiyingiza karagenda kuvaayo ng'alookinze ng'agamba bannange wewaka kati ambowa munnange olw'okuba munna akyala abamu babeera desperate nga tamanyi kikyakuzaako nawalirizibwa okukkiriza okukola ekyo omwami kyaba ayagala. Kati luli eri abakazi baatyanga bawusigaala okubeera ewaka nti awusigaala ajja kuntwalira omusajja. Kati kijja kwewunyisa nga houseboy ate yakutwalidde omusajja munnange. Anti ng'omusajja alaba yayina ebitambula, guto kyayina bitambula. Naye nsuubira gw'omuze si mulungi, tujja kugenda maaso n'okubeera nga tugulwanisa. Nze sigamulishiti.